Besigye agamba nti yeewuunya gavumenti okumutawanyanga bw'etyo ng'ewoza nti ekyanoonyereza kyokka ng'emisango egimuleebuukanya yagikkiriza nti kituufu yagizza kubanga ye yawangula akalulu era n'akkiriza nti kituufu yeerangirira. Because as I have always contended, there was no case to start with. It's all a question of abusing the due process of the law. Ayongera konti gavumenti yandivudde mu kunoonyereza n'etandika okumuwozesa kubanga ye yennyini ye bujulizi era nga teri muntu mulala agenda pawa bujulizi bwankomeredde. Agamba nti kano kakodyo ka gavumenti okumwonoonera ng'ebiseera ssaako ensimbi kubanga akozesa ensimbi nnyingi okujja mu kkooti n'ebiseera bye yeewuuba ng'ate bakimanyi bulungi nti ye yawangula akalulu. I am very unhappy about the time that it costs me time and resources, that it costs me to come to all these courts, but I still have to come here and go to Nakawa. You had my views about that last time we were in Nakawa. So today we have also made an application in this court to try and harmonize that. Okulira okwewoza kwa Dr. Besigye kwa kutandika ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokusatu omwaka guno gwennyini. Besigye alagiddwa okukomawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogwokusatu okwongera okweyanjula mu kkooti eno ku misango gy'okulya mu nsi y'olukwe. Buyondo William ne Joseph Innocent Senfuma be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.